mwana muwala wuyo Spice Diana era ke katambi kentanisa nako jukira ntino ate Shiba moina masao ngenda kuberanga nkubuli ate muganda wange update jenina jotasanita ate kusubwa mwana muwala ono era nga wetulabaawo abadde ali mu kusherejinga oluyimba lwe Duli ate Wendi jukira ntino abadde bambinga yakalufulumya mwana muwala Spice Diana wali wonna kakati mukuletedde nsazeewo leero mukyekingeko kansoke nku samplingamuko katono nnyo ate njoke nkomewo. Wanawagambira today mukwano Wendi let me enjoy my song in peace. Ate nga nkuziza esaidi eno nkute ku mwana muwala bambi Shiba kalungi era nga bwe tulabaawo era tuli mu sala kusaba nga asumulukuka ate bulungi era nga bwolabaawo kati bino byabuukabuuka muganda wange ne yeekunkumula leero amanyi gabadde matono era nga bwolaba bambi awo mpola mpola leero abadde mukakkamu kwegamba tayagala ate kubeera nga akosa ate omwana ali munda nga ali bambi mukola wali lihaso muganda wange jjukira nti nno mwana muwala ono era ayina konsati so abadde mu lihaso wali wonna.